Hello guys, welcome back to our channel. This is Agakagwawo Media. Nse kive nroz presenter wa mwinga vlijo. Kwa ni promoter Rafael ngasaka mawu ya vera mu field. So today we are back with a new video. Na yenga mwena mwena babadenga baliko. Tubadenga tuludewo okola a video like this. But we are back guys. Thank you so much okwela konga mutulinze. Chamani nyo. Mkwela chamani nyo. Aba likinga, aba sharinga. We appreciate a lot. Today we have a new video for you guys. To in a celebrate on live. We're kind of bawu nila ko. So just tosebuka. Keep your eyes glued on our channel. Teto la be bichi betwina onabore. So let's jump into the video and you see what's happening. So abe mikuwa no yegwe yetwina onakorayo kuata kumwana mulenzi omulangila suna omanyi bulungi nti omulangila suna ya sibaba na mawulire ba NBS precisely omuli Kaiyz mulimu nabalala babiri mu manyi bulungi kakati nagatako ne blogger Isma. So blogger Isma yasaba bell ne bajimuwa na vayo Mukomeera onakorajo Kaiyz nabo bavudde nayo nakolwaero kumacha ku programu yawe era kusanyuka TV abalaze nti bo they are not remorseful at all. Balaze nti obasuna ye yabasibye yamanyi ne bagenda sigala nga bamukalakata ne bagamba nti ebyo byebibaawo mu mawulire ate ne bagamba nti abeetaaga ate naye nabo bamwetaaga so abalina okukola omulimu gwabwe ate naye so ne bagamba ne bakomekeza nga kwegamba bamutadde ate ku kintu kirala. So Omulangira Suna ate ye olunaku lwaleero avuddeyo n'agamba nti engeri gy'abaana abaana gye bataayize lesson okusinza ebigambo bye bayogedde olunaku lwaleero lwennyini nga olunaku lumu luyiseewo nga bakava Mukomeera on bail. So agambye nti ye agenda basibe agenda bazaayo bwe boogera ebirala agenda kuddamu abasibe ate yeyongedde ate n'annyonnyola lwaki yabasiba byaviira ku kistori yona yona ajogedde yino wano je ulireko owire Omulangira Suna nga nyonyola buli kintu kyonna kyonna ate tujja kuddamu ate tukuddire nga tugusa ensonga eno neyeziwolinga down nga declining naga kalibereziga what if singa gwanti twaga matikatika twambalagane abayimbi mbalabe bambalagana ne bannamawulire mbala biyoko neze nagamba kanka abewo obukaabi ng'omusajja Omulangira abako pigwe balina okulabirako nakaba obukaabi gwe nodda ku maziga gange negakunyumira nnyo noga nti weekaabi akyo buziga bwa crocodile obwo. Humanity ngebuze mu banna Uganda chichi chichiremeze si yafa mago humanity. So nkabe maziga gange to prove the na point you improving anti you know bulumi ku mutima abantu abankabiza mwandi badde mu kitunula munti buli jomu njogera ko sikaba ne lwaki nkali ze kamera za maino ku ntunuzamu tewali ya ntunuzamu nkuta abantu abankabiza mba tute amateka gabase by the way kino nacho mchitegere for either between me and you tell mu na Uganda ina right kusiba muntu nikira ugambu suna ya sibaba Kaiyz nga abantu abatasoma mulamuzi ya kutwala prosecutor ya kutwala malo kutwala complaint yange Uganda ye kusiba si suna era mulamuzi musanga wakusoma nti suna against Uganda sinzi yanze sibanga ku mtu yenna sina twala mateka nga mazoba wandikira intention to sue ne bagano jiddamu ne bagano bikolera byabo biebyo biebyo ebigambo by'Omulangira Suna yennyini nyini ate azemu n'agamba nti teetaagaba n'amawulire tabeetaagira ddala especially abo abali toxic abadde specific n'agamba abannamawulire abali toxic ababeera nga baspreadinga false news, negative energy, mwena tabetaga. Ne bannange fe tukomye wano ate tubebaza nyo okuwachinga video za fe. See you in the next video. Goodbye.